tuzze mu kkooti eno olwaleero okuwawaabira gavumenti n'okuwawaabira essomero lya St. Martin Secondary School Jennya olw'ebikolwa n'obulagajjavu bwe baayolesa obwavaako okufa kw'omwana omuto Luyinda Jonathan. Ensonga eyo abamu mwagirabako naye nga baamugema nga tebafunye lukusa okuva eri mukadde we era kirayanti wange gwe ndi naye wano olwaleero okusalawo okutuwa obuyinza buno okuteekayo empaaba nga twagala kkooti ekangavvule abo bonna abaali mu kikolwa ekyo ekyaviirako okufa kwa Luyinda Jonathan. Jona, kye nsuubira nti ne bwe baababuzza ku masomero gyazaabeera tabangako mulwadde okuggyako ensi akasenke akali ku liisa erimu. Oluvannyuma lw'okutuuka e Lubaga baamukolako sikaani ez'enjawulo ne testi zaabwe ez'enjawulo era nga sikaani emu yajjanga eraga amawuggwe ge gaali gaalibwa akawuka era kwe n'atunnyonnyola okukolola kwe yali akolola n'ebintu bye yawandanga ffe bwe tutaategeera gaabanga mawuggwe eddagala kifo ky'okukola omulimu gwalyo lyayonona boonoonyi mawuggwe ge. Thank you.